Tubaniriza ku HIGHFIELD THINK TANK TV. Kasoma Faruq of Uganda ntuse ne program ya fe enganzi uncommon wisdom. Olunaku olwaleero tugenda kulaba amateeka agafuga olutalo. Nga kugamu ku mateeka agafuga olutalo, tewesiga muntu yenna yenna mu lutalo, newe kiba kisikirize kyo tokyesiga mu lutalo. Olwaleero oyina okumanya ddi woyina okulwanira era ddi wotayina kulwanira. Mu kiseera ng'oli munafu oyina okulabika ng'ow'amaanyi, ate mu kiseera w'oli ow'amaanyi oyina okulabika nga omuntu omunafu. Nkugamba olunaku olwaleero nti oyina okwatakinga eneme wo nga teyeetegese, era oyina okulabika mu kiseera w'otasuubirwa. Nga ge gamu ku mateeka agafuga olutalo. Nkugamba olunaku olwaleero nti bw'obeera omanyi omulabe wo naawe nga weemanyi, oyina okimanya toyina kutya.